Oli bw'akunganya abantu mu kubooya emiggo nga kye mwakoze ku chairman Nyanzi. Mwebale nnyo okuba chairman Nyanzi. Nze nyiigira nyiigire, nze sabangako kunjagala. Nze nkubuulira kituufu kigenda kukuyamba n'okinyiigiramu, oli njagala mu maaso. Nyanzi baamukubye emiggo mitono. Mwebale kuba chairman Nyanzi miggo. Ne mutakuba bantu balala. Abaana b'abandi bali mu makomera. Abaana b'abandi baafa. Abaana b'abandi nze miramo njirabyeko, njirabyeko ku bintu ebyo by'ebyobufuzi. Mulimba abantu mwagala kujjako mu 7. If you want to ambush an enemy, why do you give that enemy time to prepare? Oyagala kujjako mu 7 n'ate pulani z'ogenda kuba lukungana zonna ozoogerera awo. Abaganda baba wagira mbavumye bannalumansi, baba w'obululu, baba waba MP, baba waba kansala, ate mutuoleza mwaru wabampita simanyo binyi. Kwa gama baku hita niki nemu baamugaso nyo kisinga baku wababaka kuolida sente. Eh? Chairman Nyanzi, yeyali chairman wa Freedom Border, yeyali patron wa Freedom Border. Bimba mojukila. Freedom Border yakoese wanyo, imabega kawo. Nga meetings zayo zitula kweche chizimbe, chirira nyeka mocha, weza tulanga. Chairman Nyanzi we yatuliranga n'abaana be waggulu. Teri yali mu Freedom Border ng'ali bweru wa komero lwa leero. Bonna babano na mayumba gaabwe ne babasiba. Chairman Nyanzi abamanyi talina gwe yali ayambyeko, yadde n'ogu, yadde n'omu. Buli wa Freedom Border yasibwa, ate buli eyali chairman waabwe abasinga obungi baafa. Buli eyali chairman wa Freedom Border yafa. Abaana b'abandi mubasizza bonna mubamazeewo. Muli mu kunoonya byakulya mu misaayi gy'abaana mu chairman Nyanzi. Emmotoka zonna ezaasondebwa ne zikozesebwa mu campaign, chairman Nyanzi campaign bwe zaggwa yaziggyako ebipande byonna n'azitwala ewuwe, zikola wuwe. NUP talina mmotoka neegi nga pateka, naye ng'alina emmotoka eisoba mu nnya mu biseera bya campaign ng'abaana be baazigula, zonna ziriwa chairman Nyanzi. Chairman Nyanzi yatukwatanga ssente z'okutunda kaadi mu campaign. W'omuwogererako nga bakuwamba. W'omuwogererako era yafuula chairman Nyanzi baali bamuyita Nusifa Nakato. Bemba mmanyi yo kansala. Nusifa Nakato baayomba ne chairman Nyanzi. Nusifa n'amulangira byonna n'abimulangira. Nusifa baamunona ewuwe ekiro ne bamuwamba n'ababulwako ow'okumutwala. Kweyo tebamalaga mumanyiira, yamanyi standi ye waweri. Nene baaba kutenda kuwamba Nusifa tawambika. Era baazunza Nusifa ekiro n'ababula ebamutwala. Bwakeera bamutadde ku poliisi ekawempaawo. Era bwe bwakya n'avaawo n'addayo. Nyanzi we yakkiririza nti waliyo abantu nga ye tebamalaga bamanyiira. Ne Nyanzi yali amanyi. Nyanzi talina connection y'abawamba bantu gy'atamanyi. Kuba n'abamu ababawamba kuliko muganda waabwe gwe batoogera, sima bamuyitaani pasita. Tebamuwogera na muganda waabwe naye nga mazima muganda waabwe akola mu iso. Wano oyo muganda we gwe bayita Julius Walakira era naye gy'akola. Tebaboogerako nti baganda baabwe naye nga ye bakwata abaana. Okukuba omusajja ono emiggo mwakoze bulungi nnyo. Mulekeraawo okukuba abaana amasasi, mulekeraawo okukuba abaana embooko, mulekeraawo okukuba abaana tiya gasi. Bw'osanga akubye olukungaana, kwata akubye olukungaana gw'oba okuba. Abaana b'abantu mba mubukuba baaki? Ekintu kyabalema kyabalema, mwanyalika mwayiika kyaggwa. Emirambo tugirabe tugikooyi, mutuule ewammwe, teri kipya kyemusobola kuleetawo. Museveni obudaala yali abumanyi, obututi yali abumanyi, radio yali azimanyi ne TV teyagendako yadde ku kintu neki. Kyekimu n'obote, kyekimu n'Amini. Teri yatwala buyinza ng'ayise mitendera gye muyitamu. Mukiri mu mateeka, ate aga dikiteeta bampita Godfather.